ng'ayambala Lieutenant Colonel Richard Baluku nga yali mutuuze w'e Muduuma mu disitulikiti y'e Mpigi yafa mu April w'omwaka oguwedde oluvannyuma lw'ekirwadde okumugwira amangu. Ono yalina omukyala mu maka ge ag'e Muduuma n'abaana bana ab'obuwala wabula nga yalinayo omukyala eyanoba ng'amulinamu abaana 3. N'ono omukyala bwe baamala okwawukana ng'amaze okuzaala bano batabuse n'adda e Kasese ewaabwe n'afumbirwa n'azaalayo abaana 2 balongo. Kati omwami wange amala okufa bano kumbe nze ndi tebanneetaaga kati bali kungoba waka baagala kuleeta oli omukyala adde waneeno mu maka. Omukyala ono anyumya nti n'abooluganda lwa bba abamu baamuvaamu nga baatuuka n'okamutema nti munne yazaala ku baana abalenzi mu maka yalina ebbeetu okwegazaanya okukira ku ye eyazaala abawala bokka. Kyokka n'agamba nti eky'okuzaala abaana abawala bokka si musango gwe. Alaba nammwe mukama be badde beyakampa be nakazaala mukama we yantwajiddeko ki omwami kati ninga alina omusango nti saazaala mwana mulenzi nti ole yazaala omwana omulenzi yalina okukola ki okubeera wano ewaka. Ono agamba nti omugenzi yaleka n'akawunta okwali omudidi gw'ensimbi kyokka nga takkirizibwa yadde okukwatako 10. Balemesezza ssente z'omwami ekola ki okuzifulumya ne bwe ngenda mu wazalendo baŋŋamba ssente z'omukulu weeziri naye letters ne mbagamba letters zikyakomye ku gundi ku certificate of no objection. Nti abafamire y'omusajja balumiriza nti omugenzi yaleka alonze omukuza era agenda okuddukanya Emmaali ye gwe tutegeddeko erya Charles. Naye ffe omugenzi teyaŋŋambako nti yagenda okuba administrator just yamulondanga head of estate manager. Ffe tetuyinza kuva ku ndagaano ya muganda waffe gye yawandiika ng'alina omuntu gwadde obuvunaanyizibwa ate tubukwate tubuwe omukyala. Twagala okumanya ensonga administrator lwaki tamwagala. Ssentebe w'ekyalo kino Frank Mutebi agamba nti obuzibu bwa nnamwandu ono abumanyi bulungi. Asika ne batabaako nnyo okutegeeragana ng'abakyala oba ne famire eri. Eventually kubanga era mu kuvaawo baatuukako ne wakaawo Empigi nga n'omanyi abakulembeze era ne batuyita twaliko yo. Tweyongeddeyo okufuna munnamateeka ayinza okututangazaamu ku nkaayana nti etteeka lidduukirira bulungi nnamwandu yenna ne bw'aba mu maka yazaala abaana bakikula kimu kyokka. Amateeka ga Uganda galagira nti omuntu yenna asobola okufuuka omusika. Naye ffe nga wano mu Uganda n'ennono zaffe ez'enjawulo tukuze tumanyi nti omusika eri omuntu omwami ow'ekikula ekisajja alina kubeera mwana wa bulenzi. Naye mu bizze bitambula tugenze tulaba nti abantu abamu bagenze bakola ki bakyusa. Ennaku zino tusangayo n'abaana ab'obuwala abasikira bataata baabwe. Most of our cultural norms when it comes to inheritance and marriage discriminate against women. So the act was really basically to solve those issues and protect women when it comes to issues of inheritance. Omukazi ono bwe bakayanira Emmaali yafumbirwa dda mu ddala wabula kiraba atubuulidde nti ate ku ngabana ekyo tekimuggyako lukisa kufuna mugabo gwe kuba ssemateeka akirambika bulungi.